tusinzira ku lifestyle mujebale ko gitukwasaganya nze wa Emmanuel mugamba ki ku Facebook jo kusanga waso Emmanuel nga page yango jigoberere atuwele ko bantu togereke byettaka mwebale gula plot sabaguze abalamuza mwebale nabatekateko gula muje tukule Rose Construction zakola kujja kuzimba ku ngapi jo kuzira musaka munana munana chinana munya nzavu mwe mushenda mutano. Okay, waliwo maulire agayitinganyo na kule gulo waliwo mchala mbanji bakulide saga sakusa you know abiyamanyage sijja bigenda nyo deep but I know you so many people mwali saving the video yomwa yomchalo. First and foremost tuso kwa twebaze abantu abafuse banna maulire munsi kuba katokufuka amaulire chifuchafuka changu. It's very easy to use Facebook live view. Ngoyogere bita sana, ngekule lisa sana. Nari saving ze echanyeziza ku video yo mchalo ono. Ekisoka. Nari saving ze video yo ku simu yange emirundi 20. 30 times. Ngabantu abenja olobansindikira video yo. Ngate bajinsindikira mu bulungi. Boya bajinsindikira ku nebu zako. Nakungamba waso Emmanuel what's going on? Awamchitegede. Omchalo ni yamada agaba message nga agamba nti ensi ya Saudi Arabia egenda kugalawo mugwe 10 era nga ategeeza bana Uganda n'abaana bonna abali mukola nti buli omu akole kyasobola alabike nti ave Saudi wakati w'omusawo gw'omusanvu ogw'omunaana n'ogw'omwenda ye message yadasaasaanya ng'era abategeeza abagamba nti simanyanga ensi egenda kugalawo teri agenda kuddamu kukkirizibwa kuyingira Saudi teri agenda kuddamu kukkirizibwa kufuluma Saudi. Arafi, ngina kuuza ekibuzo ekisooka. Wajawa moral authority, gwengo mukazi, nga nawe oli kukyeyo. Wajawa moral authority, eyogerera one, egwanga la Saudi. Otandika otya to talk on behalf of Ugandans. Owekitegera. Oja kunsoniwa, but, bwe munoonya views, oba munoonya kukola bintu byamwe, mulekerawo okutwesiriwalizaako banna. Toina buyinza bonna, toina moral authority kuogera ku nsonga za national affairs na dale zekusa kunsemeka ebiri. Statement je wakoze njamu nyo emirundi 10. Ne wabakedde kumacha nefuruma si gwe aino kujifurumia. Statement je wakoze singa be Saudi bakera kumacha ne wakunonya. Ogenda baddawa. Obadde kibanyi nti okugalira abantu munsi engwira nga siba sibe wabula nga bajjo kola musango gw'osinga wa Saudi Arabia okutegeera oba gw'osinga government yabe kutegeera obadde okimanyi nti e Saudi Arabia eriyo bannayuganda basukka 5,000 obagenda baggalira yotya basibe baddu oba bawambibwa otandika otya okusasaja message enkyamu ng'eyo omanyi kyekitegeeza okuwunya message enfu eri abantu abali stressed gomanyi message wayogedde kyeyakoze abantu kyeyakoze abaana. Do you know what happened? Abaana bansindikidde feedbacks nga bali mu kaawa olw'abantu abawomba tutungono bwemalanga okunywa obuugi bwammwe gye muli ne wifi ez'obwerereze mwina temuddama ku mikutu kusiriwalirako eyazimba internet yentu yagizimba kugizanyirako. Message yemu joweleza abantu esobola okutabangula muwangaga esobola okutabangula Uganda esobola okutabangula Saudi Arabia. Minister of Foreign Affairs bwe kuchimako woli ogenda bagamba ki moral authority eyogera kubikwatagane Saudi Arabia wajijawa oyogera ngani nga nawe oli mukiyimbo onya sente wano musiba mumbuza ebyennyonyi musiba mumbuza kino kiri munoza wakisibaraga baddamu because there are some information nga sigwe ino jifurumia information yewu jemba watu jisoma ku website za ministry ensongeze kusa kubatuza abali mu nsendala teri muntu akirizwa kuzogerako nga si embassy nga si ministry of information ogwange eliyo nga si ministry of external affairs wane wafe Uganda Ministry of External Affairs oba Foreign Affairs yebeno kogera ku songa ngezo batandika wato kugamba nti bagenda kugalawo Saudi Arabia nga tebanna gamba Uganda nti muteketeka abantu bamwe nobecho mukazi gwe omukulu ojja tusonywa
temuddangamu kusasanya mawulire machamu eri obulamu bwaba. Abaana babadde so stressed, abaana batabuse lwa message yoweereza ku internet. Buli kanaku mbagamba internet mukikoleko ebyamagezi. People are using this internet okufuna obulamu obulungi. Faba mu internet obulamu bwaffe. Kwe tukolera buli kimu. Mu internet mukikozesa kulabirako bya busebu na kusirwalirako. Obokitegeera. Okimanyi nti ogwaziza musango. Bwe bakera ku maji ne bakwata gavumenti ogenda bagamba ki? Goloza zeze kanzi ke yafunye message yeyo. Gobanya bane nkaba je bakabye mugawe de bigawo byogedde. Mbo bagenda kugalawo kubanga mugwe 10. Go gendo kuligalawo. Watch out is what. Muga nembere bwo ne musiri walirayo. Ne muloza nti yo wamwe. Eyo si wamwe. Bwe mama temina byakogera toyogeranga. Tula mu kazigo kusirika. Nonya byoteka ku YouTube channel yo, nonya byoteka ku Facebook yo. Ebirimu amagezi. Toddangamu kuzanyira ku bulambu bw'abantu. Nali sivize video ya mirundi ya 20 ku simu yange. Nenga buli muntu akubuuza is this true, is this true, fenga tunabye. Bogenda kugana wensi. Bogenda kugaza abaana banyoko abaana bajajjawo basibe. Olikuba sasire kama oli amafu. Okola kwembase. Oba okola mu government. Nolwekyo bantu bange. Ebintu ebimu byesonyiwenga. Bajja kukwata, bajja kusiba. Oyo kye wakoze kulya mu nsi y'olukwe. Abasaudi Arabia bakwata, ogenda bagamba ki? Information ebe Saudi Arabia ayita mugwe. Goroza eriyense esobola okusibira abatuuze b'ensi endala mu nsi eyo. Okimanyi tebemenya amateeka g'ensi yonna. Saudi Arabia etandikidde okusibira bannayuganda nti basobola okugamba tetukkiriza muntu kuddamu kuyingira. They can be right. Naye tebasobola kusibira muntu ali mu nsi yaabwe kufuluma. Tekisoboka. Bwe mba nga tembalinako omusango gwabutujju, bwe mba nga temuli babbi, temuli basibe, tebavunaana. Kkooti y'ensi yonna ebavunaanirawo omusango. Muganya abantu okudda ewaabwe. Gwe ogenda ku statement ku YouTube ng'oteekawo kiripu y'ekisulu ng'eyo. Olokuma nnyo okwogera. People, let's watch out. Tulemekozesa butamanya bwaffe obusiri bwaffe n'obumatuutu okubuteeka. Internet yafuuka global village. Ekunganya ensi yonna. Okola kiripu emu wano Kampala n'ebuna ensi yonna. Omanyi bazadde abaana abo kye babaddeko. My friend, emboozi njikomezaawo. Naye tuddangamu okusiwalirako mukutu. Bye byange.